Kayumba. Wafunye otya amawulire g'okufa kwa muganda? Ku ssaawa 7 ogw'ekiro nagenze okulaba mwannyinaze nga nkubira. Bamuyita Eva Komugabe, nankubira naŋŋamba nti nemubuuza ki ng'okubye matumbi budde, naŋŋamba nti omanyi nti muto wo ti afudde, bamusse ne Bugingo. Awo neddamu nemubuuza naŋŋamba nti andeka pressure, omanyi mulwadde wa pressure. Kati awo nange kwe kukola ki, kwe kutandika okukubira baganda bange ne tukola aka meeting engeri gye tukola ki, gye tugendayo e Kampala, ne tukubira Mr Kizito ne tumunyonnyola, najja paka oli bwe yaŋŋambye sigala awaka nze ŋŋende eri nja kuba nkuwa ebifa eri. Bwe baatuuse e Mulago ne babagoba ne babagamba nti amagye ne gabagamba nti omuntu waffe ffe tulina okukola ku bintu bino, mwe mugende tujja kubabuulira. Kati kwe kusigala awo abantu ababitegedde bonna n'abataka ne bajja ne bambuuza ne mbagamba puroguraamu sinnabagimanya. Nkozi era muto wange naye akuumye, bali bwe banaaba bamaze amagye ne Pasita Bugingo banaamuwa puroguraamu. Kati kwe kubeera wano ng'abantu bambeesaabeesezaako nga era tuli mu puroguraamu y'okutereeza. Ate nammwe we mujjidde ne nfuna chance nga amaze okunkubira nti bagambye bakuziika ku Lwokutaano ssaawa 8. Naddamu ne ŋŋamba nti bo kye bakola bali ne ba Pasita Bugingo bagamba nti bode bajja gireeta enkya. Omwana omuto muffe ate nga yayingira dda amagye, abadde muntu mulamu, talina ki, era abadde amaze n'okuzimba ng'ayagala manya abadde akyazimba ng'ayagala kuleeta n'ente ze zibadde ziri Kampala. Abadde tannatta omuntu waffe, mwana muntu mulamu. Abadde mukoddomi wange n'atulumye nnyo, ate talina buzibu, tiyabadde na ku lutalo nti abadde alwana, naye okulaba nti bamukubye amasasi kyatulumye nnyo. Gavumenti yaffe eno bagezeeko intelligence zikole ogwazo, ekintu ekyo kikome. Omuntu waffe abadde ow'omugaso ate nga mwana muto. Mpozzi nze amagezi ge mpa ku gavumenti nti yongere obukuumi obw'amaanyi ne intelligence okutwaliza awamu okulabika nti abantu ekomya okubatta, okuttibwa, so si kubatta, bakomye okuttibwa kubanga kino kisusse bizze birabika. Ndi mutuuze ku kyalo kuno, tulina ennaku y'amaanyi nnyo olwa muganda waffe Mulinda okufa mu nfa efuuse enzibu ennyo ey'okukubwa amasasi. Nsaba gavumenti etuyambe eyongere okulondoola abo abakola ebikolwa ng'ebyo eby'obutemu. Nensabira omugenzi Katonda amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Era yabaddeko mu magye, abaddeko mu ggye erikuuma pulezidenti, era be babadde okumpi ennyo n'eggye erikuuma pulezidenti. Naye kitwewunyisizza ate okuba nga afiiridde ewa Paasita Bugingo. Amawulire g'ensembyeyo okufuna nti abadde yamusaba amukuume, abadde bodyguard we, era olunaku lw'eggulo kitegeerekese ab'enganda bwe mbabuuzizza bagambye nti bakomye ng'agenda kumulaba, bavudde mu kkanisa bagenda balabe Pasita Bugingo amuwerekera bagende balabe mukyala we yadde mulwadde. Ate bwe baadde batuuka ku geeti y'oyo muganda waffe weeno e Mawogola, Ayitibwa Musaaki Kidungudu, webadde batuuka ku geeti ye webabakubidde amaki amasasi, ekintu ekitwongedde okutwenyamiza ennyo emitima, naddala mu ggwanga lyonna okutwaliza awamu, kubanga obutemu bw'obulaba nga butandi bwongera bweyongezi. Ene waffe ku byalo abalala babagulirira na bujambi na bukumbi, na bukumbi na mbukuuli. Era wano ffe nze nina okunyola kwa maanyi, era ne gavumenti nyongera ogikubira omulanga ti nga bakyali mu kunoonyereza abali mu kutta abantu eri n'emmundu, naye nange mu ggombolola ate nina baba bateekamu obuteesi ne ssente okutta abantu. Tulina omusuubuzi ali twamutwala dde Sembabule ne munne gye bali oluvannyuma lw'okuttibwa kw'omwami bayita Kawere, ate nga yattako n'omuntu omulala, ate n'ava nemukomera ne bamuwa bbeyiru. Tusaba nti gavumenti eyongere okuteekamu amaanyi, naddala omukono ogw'abalamuzi. Omuntu oyo akwatiddwa mu mbeera ey'obussi bw'omuntu baleme muwa bbeyiru mangu. Kati ffe twafuna okusomoozebwa, omusajja olwaweebwa bbeyiru, ate emyaka gigenze girigenda bugezi kuwera 2, ate yayongedde kutta muki mulala. Yamuguliridde, ye kyasobola okwewakana, naye ngaobujulizi weebuli era ali Sembabule. Era tusaba ne Sembabule, polisi ye Sembabule teta muntu oyo. Twawulira nti baagala bamutemba, obujulizi tebumala, naye bamuzzeeyo. Ate tusaba ne bbeyiru gye basooka omuwa naye yesazibwemu, kubanga kisisuluse nga agenda kutta nnyo, agenda kutta abantu baffe. Buli amusongamu n'amugamba oli musi w'abantu, wayitawo ebigambo byayogera, wayitawo obudde butono ng'omuntu